Andi anko bobo bwato bwantandisa webali kubiranga uri ku rutimbe runo program ya fenyumize guse tuchi ali ku Pablo Escobar. Pablo Escobar tuchi amuliko twali wanonga tuogera ku kigambo ekyo ku vanti yali atandisechi okutwala mu America enjaka kati Pablo ye yasoko kujja ne idea etwala cocaine mu America kugamba abalala bakopa mukoppe kati engeri gye yatandika okukukusaamu egundi eyo yatandikira mu mpira gya nyonyi nga mwamusa abantu balina obukodyo gwe wali obalabyeko abasajja nga bayasaya kati yagamba nti bwe ntwala ddala njagala omutuusa mu America erudde naye yakoze ntya abantu babagamba ne babayisaako ddogo obuuma sibuuma baleeta ddoga eye neryoke bategeeza nti alo this one is a culprit omuntu muvundu muvundu kuja embwaza abazungu ngangeza siza abazungu zokka ojanga ke waffe ewo uli kinyonyoka madongo zonyiriza ziri nabye zikolanga nabyo byetagisa waje kakati munange yatandikana kuteka muchi mumipira ja nyonyi about 20-40 kilograms around there mipira ja nyonyi bachikolanga bati ategeragana ne pilot otyo pilot gwategeragana naye ngabateka mu muchi omanye mipira ja nyonyi kabira kantu kagumbwe kati ne bajjamo mbele na kuuza ndio mukaba agujanga bapakira muri pakira kakati enyonyi za gwanga Miami echa America United States of America ya America yenyine nga wedde mirimu Miami bash kakati olu bapiloti bano nga bajjako empira jiringa ebijiri useless waji tejichi agasa jabanga jiwadde ka enjola tekuli nga bagipakira ku lole nga bagule mpire mpya nga bayiwako okiwulira bane wulire ekintu kati bagitwala bagivuga bana abagivuga bagenda ogisuula eri kuki kukasasiro eyo naye wali yalonda emipiira egyo olowooza alonda byannankanya olowooza alonda sikulaapu mbwe agenda kuteeka ku wirubaalo omanyi wirubaalo ezimu ziriko mipiira gya nyonyi amazima bino ebigaali bye bavuga mu kibuga emipiira gya nyonyi egiwedde emirimu bulijjo ndaba omupiira ne ŋŋamba buno babukolera wa bwa nyonyi okimanyi nti newange gyeri wirubaalo ekikabo kito tuvuga mupiira gwa nyonyi nda oba badde olowooza byannankanya sigamba zino wirubaalo ze bakole zennankanya bino ebigaali ebyo ebyebiki ebyebibaawo emipiira egyo egiriko egyo gya nyonyi mbadde neesiimya nze ninayo enenzungu egyo gya wirubaalo egyo gya wirubaalo kaakati oli bwe yagendanga bano abakozi ba Pablo nga bagenda ku kasasiro gye basudde emipiira gino nga balonda nga bagijjayo era buli alaba balowooza bano batwala bisaaniiko bakasasiro nga balyoka bagenda nga bajja mu samusing nga bapakinga olonde pakiti nga basuula mu katale wulira bizinensi bwetambula ogirabye bwetambula bwetyo wulira jeyita we yasookera awo Pablo atandikidde mu kugitwalira olwo pairoti naye alina kaalidde amazima atatwala gyabwerere kusuula eri mwana kondakita ye yanaviiramu awo kondakita tamanya bwoinvolvinga abantu bangi oviiramu awo kiyinza okuyiika kiyiika kakati bali abagiteekangako nabo nga bafuna akantu bano abajjako bo emipiira pilot agaba bugambi adistairs ahopless yjustmwawe lolenga etwala okiwulidde kati yeteya nga bwe nagambye teyenyigirangamu yatandise eyo system teyenyigirangamu nti kwata biki biki yali ku kyalo kyatudde kakati olwo alina abantu abagenda bakola ebintu ebyekikabo ekityo alina abantu beyagiranga nti egundi gwe kati waliwo omusajja omu nga bamuyita gundi chepe chepe yali yamuwandika nga yamuwa omulimu nga mukozi mulungi chepe ng'avuga motoka
ezijja enjaga eno emipiira okujitwala kasasiro ene Colombia ezijitwala ku airport nga ye zabonga zabonga na ye ebintu bino ebyegundi birimu groups ezenjawulo kuga birimu ebitongole ebyenjawulo balwanagananga ne bannaabwe walinga abali balwanyisa Pablo ne Pablo nga abalwanyisa nga nabali bakola mulimu gwe gumu bano buli omu ayagala abeere nga yagumonopolizinga ye super power yakirimu awo weyitaawo ab'obuyinza tebakwatawo naye ye gundi yayitawo katubatattane fe tugiyiseewo kaakati bakwata chepe omu ku bakozi ba Pablo bakuta omudereva ne balyoka bamukakkanya wansi ne bamusiba emikono emmotoka eyiye yennyini gye bamuyisaako ne bamulinnya obadde olowooza ne bamuwanika wanje bamugamba alo tunule eno tuleeta tuleeta emmotoka onalaba kyotubanga kiki egadiyo maama bali abantu bali very very ready omutwe Rolexi kugamba bawe ebibonerezo nga gwalyeri ebyenda bikutokota nga bwokiraba todda mukubepanga toyagala kudda mukwale bwotaguma opobwa omutwe pya naye abantu abamu bagubanga bugubi ne bagamba nti kakati nange nja kuba kitwambaya business not just kakati ku kisaawe walinga yera abantu abaali charged okukola ebintu ebyo okupakejinga ono akola kino adye buli wamu alina stage gyalinako abantu era ng'alina gwagamba nti oyo kati oyo mumanyi nti agenda kukola ki agenda kukola mulimu guno bwekiti gwokola kino gwokola kino gwokola kiri abalala bawandiikangako muwandiisi brand name Pablesco ye bawandiikako nti ono kaawa mulungi ava Colombia kumbe si kaawa kaawa ate bandikiyise eki omuwami mumata mata kaakati omusajja eyakolanga ennyo kigambibwa oyo chepe kati buli muntu bamuwanga ssente okusinziira ku kyakoze abasookerwako buli muntu bamuwanga dola 10 mwaga mwatano ku kiremu ku buli kiro nga kobaga bakasente ako ejo mitwala 5 nusimu abasajja nga bayolanga ate ono nanyini kintu olwo Uliya kuwadde 15 dola yali ameka kubulikiro baba wanga wakati we 15 ne bibiri kisinzira wakati we mitwalo 5 ne mitwalo enkaga kati togenda ku processing akire eji emu olunaku o processing akiro nga 5 15 dola zitaimu zi 50 ezo za buli muntu omu just only one person one people pipro oyo kati eje emirimu gya muntu omwejo kati ate waliwo ba piloti abavuzi bali bagenda okutwala ekintu agenda bawa meka kati piloti bulikiro bulikiro esabu piloti nga jeti kila basokera ku 12.5 eza dola bwe bukadde bwa kunonga 8 otwala ka kilo ka coin ka kweke ini kamu kamugwe kati piloti kati tebereza piloti atwala kiraga 5 times 2500 era wo kubisa mu kubisa no gamba 5 mirundi 2025 5 kila 5 times obukadde 8 bwa Uganda ezinemye omuntu alumuka mu musi navugo kugende kuva wano gende Nairobi nasula yukagu Shwi yogogwa kusula kagu. Ate si kye kimu tute kyoka avuga nyonyi y'abasaabaze atute kagu w'ekikabu ekityo. Naye oluvannyuma ng'ebintu bigenze bigira ne babongeza. Pabula abongeza? Abongeza. Nga buli payiroti atwala kira gitwalira dola kakaaga. Dola kakaago zimanyi. Zibeera obukadde abik'90 ku buli kiro kiro ya kokaini gyatwala atunde mutuzi gentleman just kuvuga buvuzi nyonyi avuga mipira giri munjaga abasajja nga bakola sente abaga bapayiroti bagagawala eruddawo kamara mu mazi ku muleme gwa Pablo bagagawala Pablo abongezayo with time
Ngana wakuongeze msara. Hiraba kulaba. Tiyamusanya chajize wana. Katibaka katumuongeze wako mkadebu satu. Bitundu atano kuchikumi. Ni wakuongeze akantu. Katie ya mwongeze na abaja kumkumi biri mwebi. Mwebi tano. Mwebu kademu nana au. Na aba sura kuwabidi. Kilo, buli kilo. Siku gama ti buli. Lutu jyotu wala. Wamuna buli kilo jyotu. Buli kilo. Eri mpire eri. Kubisa amu. Yuhi atano. Bwe pailoti otula mtu zinovu ganyonyi. Mpira notu keri no gamba bali eba tekniko ingini yazi. Tisijaga lako. Ejo mibi. Mulete mpia. Nibajitu wala kasasiro. Muli mukiro meka. Abiri. Asatu. Buli kilo liyako bukadabaga. Uwa Uganda. Ulaba bubafu nechilalu. Kati guri deka abiri. Transporter. Nanyi ni chintu wali nako meka. Echo chewebuza ya inako meka. Echo dana echo tujachigu kako. Kati bapailoti abamu jebia gwera. Ngabuli wako la flighti. Otio. Afuna kakadeka dola. Kalamba. Kalamba. Atute kilo ngangaga. Kakadeka kalamba kadola. Kakadeka kako. Kaliku meza kako. Bumbi busatu mwobu kadebina. Mama nyabu. Mwoza vano badbigundi bafutu bora antipafuna senti. Orubu karumba eruti. Orubu karumbu eruti. Obumbi busatu na ichitundu. Captain Steven Rumu. Jisitu la misitu. Bukade busatu. Obumbi busatu mwobu kadebina. Obuka yembo kamukaga. No, no retire. Ato umula sente ya kusiru wada. Yako mwakuzifuna no mwuru. No mwuru guwazo. Oyaka no zirabe wano zirabe kwa lio zirabe. Sente zayo noneka. Ogulebo ni chika. Sente zayo noneka. Kabanja kari kucharo. Mze walu walu enakera kumacha. Ngaburuwe tunula ndaba wo sente. No kolotia. Ngate ni ndaba na bave wansi. Bajeno mchisenge jene base. Bangambe dadi te walichinu. Kumbe nera bidenti na yon na zedigo gulo ne pick up. Ebintu jebiri. Jebiri. Senti tezina chezi kwa la ziri yao. Mwe Mr. Rumu. Ebizibu bitu kwa kubantu. Chatu kwa korumu. Bia kusasa nya sente. Kati ngozilaba uweziri. Na yate na togamba ntisijia kula. Na kera anga nengkula. Kugambo kukula na kubango kwenye minu wabonyo. Atuwa mwugendo wabu wato na mara uweziri. Nema kuongeda. Kati olaba pilot yoyo. Banana. Pilot ndi wanontanga de. Kapteni Rumu. Yolekera obwengula lagira bajjake mipira aboku mulimu batuka no musasula omusala gwe ngagwagala ngachagwagala dolo mutwaro ogungala badu habula bango mulebirenge na yata tasobola kuva ku ogwo mulimu you can't resign kubanga kubanga kuno bakuwerera dolo mutwaro ogumu ate wofunira buli obumbi ebo kuva ko bera stupid busaidi yinkamu yi saidi yinkamu ebigendera ko bisinge naka ne main dish mama nyabo kati oro oyo pabulo atandi sogabe misala tuli ku Pablo Escobar zomwana omwami ne akobobo Anko bobo msaji sikubata ndi sokugaba emisala. Emisala jenda sakatuli. Agabye emisala. Kakati yatandikira Miami. Miami. Kakati ngalino okugenda nga waide ninga. Akaziye chintu chikaziwa. Akaziye chintu. Ojitwala ko wano chitwala ko wano. Ngabo inzo gama nti amatoke ngaje masaka ye. Kantwaleko embali. Amazima. Kantwaleko eginde tololo. Ntwaleke teso. Ya. Ebu kedi. Ya. Kakati haa. Ngafuna musajja bamuita Lucy. Lucy Karosi. Kati yali mukwano gwe kuvada. Okay. Oya mukone kitinga jibaita Florida. Oh. Ejo si cha Amerika. Exactly. Florida na ye wali ye nankani. Wali ya katale. Akatale. Oye yafuka distributor. Ye musasanya omukulu. Musasanya. Wabule chari very funny. Wakati wa Karosi. Ne Pablo. Karosi omanyama wanga galatini ya Amerika ulungereza terukola nyo. Yo terukola nyo? Bakuzisa nyo lu Spanish. Lu Spanish. Njirendo yiki? Spain is ya fuga yeyo. Katufucho, chitu ongezi ulungereza wano. Tata. Ya dorumuru wabitegi. Bangereza bebatu fuga. Ila tutambuli na wampola. Tugende na wawo. Wanderu wabitegi kasa tutege ila. Kakati, boba liyeli. Chechijisa latini ya Amerika. Ezo Latin languages, Spanish, Latin, Portuguese, kati bo. Kati Karosono yalita manyi bulungi chi. Chinyanyi imbe. Chinyanyi imbe. Ho ho. Chinyanyi imbe. Ajorumu. Otyo.
ayaga umanyo inzo kujia noloza nti okoza akabadi kumbe goru gudebu kumbe waiye ajanechi yalita manyiko ngera luspanichi na inga pabulo ya alumanyiko mpulida atalu alumanyiko ngera manyo ulusabafu amugamantia halo doctor halo bozi bamuita bozi halo kazei mkulete dekantuka nuwandi kalideko ya janechi pakiti otyo chipaki chiri package di Burundi ani aletera Lucy Karosi ajana ekipakiti kakati agamba Pablo nti a oteko okulya kantu kano nze bwembeera eri Florida otyo kendia Burundi nyone enkola chi nempewera kantu kawo nempewera nenkola emirimu Pablo agenda okutunula ko bwati yolungereza alumanyi alutegeera ngo musajja gentleman Karosi ali kumere ya kapa jameke tabuli juu. Nawa ateba nange. Aish. Ateba nange. Atena mamondeke. Kumere ya kapa. Gentleman ya luma o biskwiti ya kapa chakara. Hawa megasebo. Pabulo wa ndidi deka tuka duku. Pabulo na mgama taa. Ndi mzikusi. Sagara. Ono ya jawa mjulizi. Hawa ya kiyi. Kapa zimula bazitia. Cheche timu kubintuwe miyasi ngo kusanyusa. Pabulo. Kukarosi. Kumugama nti alo. Wadidide kubuntu buno bwaje muzungu bukola bulungi nnyo mu body namulumira kone masao wanje pabulage ndo kutunula mu gentleman ka packet mwaso ola biscuit mere ya pusi pusi kati pusi kati ya wede mire mere baji tamula pa mese yete ya mugamba nti wayo uli yanakani uli ya mese ya gamba uli ya that something we ka twage dia kakati gundi atade operation buli wamu bisi era ye yaziteka ne chimuli ya kapa muli ya mere ya kapono ye yaziteka ne New York nganga ziza business ye yazigazia kasanti kasitaba kukwanga ichintu nawo ogira bugizi akasente milimo otambu kati ogwasoka nga Pablo asindika enyonyeji emu ewiki buli wiki abuka rumu dumu ne ye yagenda okulabanga profit yeyo yongera kumagoba manya profit yeyo yongera kugundi eno erinyeko buli kilo nga ajifunako dola emitwalo 10 buli kilo nga amaze okusasula bali bonna otugoba ato otusigalako otusigalako ti as a set teziri kagamba teziri ko musote ziri emitwalo 10 eja dola ozimanyi sente ezo ziziriza mu nganda obukadde bisatu mwana bwa Uganda kile eji Yesu Kristo kilo batu te kilo meka enyonyi flight ye ya wiki yatu te kilo nga nkaga obanze zigenzi eyo differently buli kilo funa ko bisatu mu obukadde bisatu mwana obwa Uganda kubuli kilo kubisa mu nkaga wejiremu kati oyo abacha ayagala kubuuza munaku kati obumuuliza aki nawe obumuuliza aki kakati abukusiga senyiga kakati awo wiki je byagwera nga pabulata aliso kuingiza obukadomu bubiri wiki womanyisete obukadomu bubiri azitaputire mpulire bumbi bukaga amagoba gatali ka banja buli chimu chivuddeko buli wiki obumbi bumeka mukaga akoze record wano waliwo nabakola record abasonda obumbi sebu kugula eka 8 ne kitundu bekana mumu bakola million dola 2 ne kitundu notaweza mwaka ngozi sonda wano abafrika abantu basonde ensimbi wano basonda obukadaga atano bagule 10 kwa 5 omuntu nazala abana project network miyaka age esatu yokomana wa mwami batwala mika miyaka 10 na mukaga ngero sabireyo yatandika mvubuka na agula plotinga vao nawe tulekese kakati munangi pabula atandi so kufuna obukadde bubiri buli week a business ye ekola eduka taliko yayi taina abanja taina abaganya buli muntu amuwe chiche abamerika bagala kokaini okamala obumazi ate buli gobamu katale babushi bamuuse wanje bakirintoni bawuse
Obama wafa Muganda. Ah, oyo yali tanajja. Yali tanazalibwa. Yali azalidwa naye nga tandatabi naye byebyebo. Era bonna buli bowulira nti nanusa ku nankani bali yaliyapabulo kati ensimbi nga ziyikwa ewa Pabulo kamala obumazi buli wiiki obukadde n'obukadde obuwumbi mukaaga yasooka n'enywebwa abantu ba high class hai gye byaggwera nga buli omu agagira wati abanamawulire baki very important people nga bagamba nti oyo atambulira ku Kane nga waliwo abantu boolaba buli kaseera abanywa binankani bino mubuyita butya obuveera asi buveera waliwo obuntu bwomunya obucupa awo mbusimanyi busika waliwo ntidde kubwogera buki bwogere obuntu obuchupa nja bukugamba edda balina banywa mbubwe nawuli mugundi kakati nno abantu babwe nze sikagala kateeka munnankani atali akanywa nze nina naturally nange era mbadde ndowooza nti okozesa kakati nedda sebo abantu batandise okukola ki buli wamwe batandise okufuuwa bagitandise kakati awo ebudde Miami ebunye etandise buli lwe yeeyongerayo buli gye yeeyongeranga nga yeeyongera ebbeeyi amagoba wali olabye amafuta gano nga getunywa engala ku motoka buli lwe weeyongera oludda lw'eri e Masaka petrol station ogenda okulaba nga yeeyongera ebbeeyi nga ziri nyisa 13.5 ng'ate navudde wali ewaffe nga gabadde ku 3.15 ati ewaffe tunywa ga 3 tunywa gasatu mumugereetera deka tutwasa tugajjawa hebugalabu bebagaleeta kati mujje ensanvu awo era enjaga olwo kokaini Colorado naye atubanga buli we wagendanga ng'egenda ekyuka ebbeeyi ekyuka etooka bw'oligula e Masaka sibwoligula embaale bw'oligula endeeba sibwoligula ekajjansi waliyo kimanyi ekyo anti transport oluusi yeeyongeramu katransport aka kagenda keeyongeramu tukabongezaako ate ne maketi bantu bakikula kyabali eruddaawo kati Colorado ng'ekiro ekiro ya kokaini Colorado ekiro egula $70,000 kireji ozimanyi obukadde obwo zinzirize muzawa 2 mwana mbanoonyaki babinoonyanga wanje babinoonyanga kiro 2 mumeka mwana 2 mwana mbutaano obukadde nga ngula njaga kireji ate omuntu agula kiro emu n'agabanya naye n'agenda ng'atundako omuntu ate naye n'afuna California ng'eri ku 16,000 ja dola jagongerako bwe bukadde nga 24 ate nga bw'ogenda Texas yegula ndala 5,000 the further you go n'omwenda okulinnya exactly bukasitotolontoko lugendo lwawanvu kati awo n'alyoka akola ki akola bundazi buli lwe yakyusanga emikono ne kweyongerako omukono omulala nga kiro yeeyongeramu ennusu olu 10 omanyi ennusu dola obukadde olukumi dola olukumi bukadde 3 obwakuno mwenkumi ezi mwenkumi nya mwenkumi mwemitu obukadde 3,400 wanji dola olukumi mweyongeramu busatu kati nze njigwadde gwe ogwo omukono omulala gwe gwongedde gweyongeramu 10 kubanga nange nnina okutunda n'enfuna webale gali kati olwo Pabulo n'atandika okuweesa ki okuweesa sente kyebayita mane nga weesa amayinja mane kati ng'ate ali smart ategeera nti wano ŋŋenda kukozesa methodi ki enkola ey'okuyisaawo wano ŋŋenda kukozesa methodi ki abantu abaali bamanyi operationi ezo otyo nga batono abamanyi enkola ye gyakolawo emirimu basituwadi ab'oku nnyonyi bana batuweereza kyayi nabo yatandika obakozesa nabo ne balya ku sente ze buli omu akwate omanyi bo bwe bafuluma mu nnyonyi mu mmotoka zaabwe nebejjawo olowooza badda mu biro byakubaaza munankani mbadde ŋŋamba ani oyo kulimba
Enkola ya naku zine itandi sebi. Tibabuza kubaliranu awo. Nange bwabu wakende. Kabasi kaba kabalinze ruderi. Kati bobe bava mu nyonyi ne pairoti wabwe nyonyi bale kabati kula migugo ngateba dawu kuli ndobala ngabagenda okujala buli omwajja n'ensawo ye Pablo yazikolanga special za abakwasa wanji eri munda gye bataise ekintu buli muntu aba ali chechi wanti kakati wano ninake dola zange 15 hey ate no, gwe, fena tuli kunyonyi yemu, na yoli gwe tomanyi anti nze nina. Gwomanyi, gwe oli kubibyo. Tobira ko munno. Ulira manyi. Gwe batu, ebintu mabita. Tomanyi nti nebitongole ebikese, muyinza okubeera nga mwenna muli bakese, muketa omuntu ogwo. Naye nga temumanyi. Baba tumye ku mission yemu mwenna. Naye nga muyiga omuntu ogwo. Omu. Naye teri ayogera. Nawe tomanyi nti oli mukesi. Hamazima. Buli omwali kubibye ye masaga bibye. Ye masaga bibye olabona okunywa chayi atakuba mu kikopo. Noga yi. Ngata gwa. Ngono ngata nyuka. Nange kanetolole mukumbe naye ali ku nsule ye muje yiga. Kakati olwo ekitongole kya America nakyo nekitandika okufuna ki? Akasente. Embera. Buli lwe batulanga wano. Nga ne Pabula asalagano. Oluusi kyaluwangawo nnyo okutegeera kati ng'ekyo eky'emipiira baluwawo nnyo kitegeera nti mu mupiira mugiramu gundi kizibu okulowooza akamangu tokisobola kitegeera n'omupiira ogw'ennyonyi bagujjako bagusuula ate ebimotoka ebigutwala byenankani byawano ku kyalo byankani byakoyapooti bitwala kasasiro n'abakozi era beebo kati nga kizibu okutegeera nti omuntu akyatwala kiki kizibu kati aba DEA bali tebanaba eri kye kitongole eri mu America ekinoonyereza ku ebyo drugs and nankani otyo kyali tekinategeera Pablo njagaani agiyiwa wano ki kyokka nga bakulira eryenywebwa n'abantu babulira mpolampola mpolampola naye messagi tebanaba zitegeera kubanga Pablo yali ahead nga tamanyi bwongo bw'abazungu naye abali mu maaso nnyo naye yali muzungu Uroza yali muganda. Mpozi yali muzungu. Na yede Kolombia abamu baduzungu abamu badugavu. Nga gwe. Nga bali eyo. Basa anti basa nsa ya abantu. Banabagenda okulima ebikazi. Kakati katugendeko mu kabureke katono. Oddemo ntereke mpozi. Bwe tukomawo tulabe Pabula engeri gyagenda agaziya business. Gyagisesa. N'engeri gyasasula mu kubanga n'ensasula. Teyali yali mbi. Omanyi bwoga. Abantu natandika kubatika kunyonyi nga batwalanga bambadde engatto. Otwala half a kilo. Engatto. Engatto ezambalwa. Kati Pablo yalina baakolagana nabo. Nga waliwo omusajja omukozi w'engatto. Ng'alina engeri gy'azikola soole eno. Bine amage agaga butu agaga wambu eda twagaita ngaga platform kati nga tekibera kinyama ngazikola nga makati mulimu omuulengi engato bwe bamala okupakira mugundi nazisiringa bulungi nasawo gamu gentleman nayambala engato natambula n'agenda kunyonyi nga olwo tebannatandika bino byakuwunyiriza nankani neeyitaawo omusajja yali abikola n'afa mutabani we n'adda mu gundi bizinesi n'agitwala mu maaso era ne bakola engatto era nga kizibu nnyo okugamba nti wano waliwo ekintu ekyekikabo omuntu atambula engatto bannange kaakati gye byaggweera n'afuna balema ne bakola batya? Atula mu kawiru. Omanyi abalema sebo omulema ayinza okukolimira nga era kazita omugendo obubi. Kolooza nze nayagala okufaanana bwenti. N'ogamba kanve ku musajja. Kanve ku musajja nalaba firimu. Yalimu omusajja omulema naye nga sebo. Ayisa bintu ebyo bya nankani byakafaako naye. Magendo oyo owaki nankani? Oyo. Nga muzibu. Gwaloza
tata uwe yali sinza kukolimira nawe no anti aya mukuru nedda mukuru genda genda yitawo yitawo kati yatani kukozesa abantu abagendera mbugali bwe batyo ati kakonga basatu kunyunyi budget se yida abo be bantu abatsoko kuwebwe nankani oh, enkizo mulekai tewo government tete mutege musindike ko idembe lya balema sidembe mumuleke mumwanguize ah beba muyamba nakosebo atende batandika noku nokuambala costume zi abalema aha abantu byonna ngaba sister wanji eh oyizo kugwa sister munankani hato utandika otya mugauni bajita gauni baji eh eh njaji kat eh katukwaze eh sister omutia ononyo kubwa balaa omubikira yo mutandikira wa kumbe noyo naye na ajude gadgets eh hey. Njaka njerere gola ba musisi hey. Wende mirimu ah obo musembelera bwati nakuba kabonero no gamba banana tumala ko neema eh bajita neema hey ah ngatogenderawo kakati je byagwera uh-huh. Ni atwala ba mule ba muzibe wanji eh hey. Atema muzibe bo yakola nyo amagere ah ah hey. Ba muzibe babera no bugo what are you talking? Bajita gundi. Eh? Bajita chi. Ndagiriro. Eh. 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 Baberanga no mugo muwanvu webuti. Goroza kago kagira nakani. Kumbe konaka musokoto. Bagu pakira. Gonalowanda ntindoza. Eh. Mugo gwarumanyo. Eh. Kati bwabera kone bamuzibe abagenda mu conference mu America nabale mababa nabakagali. Abakagali. Nabenga teza nakani. Ezo kilometer. Tali mu chikumi. Baze mu conference. Pamuro yali vere crafty. Yali muzibu nyo. Abalema abali muyiya. Kubango lya ayinze nokakuba mutwe. Ngoleto olugezi gezi. Muleka itewo. Nedda itawali omujja ku chume chiwunyirize nja. Ogenda omuteka mukube lye nnaka. Tomerwe motoka. Ebintu bizibu bino. Ali ku navigator. Eh ye. Ataba mu balinga balamu. Ngabala muteki. Hey. Hukugira obugizi bwoti nacho. Eh? Hey. Hey. Atamuli mwa batunula ngera bazibu. Eh, hey. Nayo lya yenga yakubyo lyo tunula mangozi. Walo gwe nalaba. Yetegereza aketano. Ewa aga hey. Muzibe. Aga. De kanawe kuwaili, de kakuwailiza abantu jabale mesimiri mujabwe. Nze, hey. Ngukugambe. Adeka wacha wewe. Hey. Oli ya mwadeka rukumi ndia leta aketano. Kati abantu bwe batyo. Eh. Balu wawo nyokuroze nti balina akafaku naye gubatwala. Katonda wangu. Hey, uri ya science. Akago. Atakago tekabera kampi. Guba mwambuka gukomeri. Hey, kubanga alino kugire erina nkani. Hey, akone mu mwala. Ete takona ku kintu. Sikano kampi nti akunena nkani. Kume. Njaka. Pakira pakira. Ya buunga. You are joking. Kakati. Aha. Uh-huh. Olo asindika kwa passenger abo bagulirwa tiketi za bwerere si za bwerere batwala chintu bakola milimu bakola milimu gwembo bale kabule sibudidi kakati waliwole basanga aba DEA basanga njaga mu suitcases biri tewali yatawana jinu zinona yeah. Temusiru walatao olaba bagiragira batyo babu za zani ntanteze kwenye. Wanti na baba yizo kwe magaraza wa gire bati. Gwogendo kulaba ziri wali. Olenge laba saji abata tegeri kika. Oweta buwe sibu oti. Ataba yizo kugamba nti. Gwe, olabi kono nye binu. Tia bichi. Siri na chenu nye nonya munaka ni wanu. Nonya muntu wange. Musabaze. Kwe maga maga wanu. Kuranga kwe ya poti teta taksi. Hey. Hey. Kakati munange. Ngaba bako zisa mesa diendala. O msaji abala ngebintu buli lunaku asote yebase mesa diendala ya condom kali mpita wa ako ate chakole yenda kuzima niba nema ate ndamwe moleke ate kulimbire chi eye chakola nyo eye kola katye nyo kali mpita wa ago bajipakira muli ne bagamba mira ngama kerenda
Edide. No mira kapira. No tu keri ne bakubane ma. No iwa mutaka. Mana mwa miton. Mana mwa chekuru changenga. Chekuru zoe somora chile mwa. Akaka kondo mukakola nyo. Na ye nga kondo mwemu weti ne male yabika. Kokaini. Ne kwa bikira mu musitomaka. Oyo nga mmanya agenzi. Era banji bafa. Oyo mumanya. Iyo nga yali dedide nyata. Abantu bafe na kuzino era bakyagikozesa. Aba Nigeria bakikozesa nyo ne babo aba na Uganda Basi babati. Eba na mu Nigeria. Asima Nigeria bo kan kugambe Pablo yagitandika. Era nagula kondo mu kwagalo zima le Colombia. Okuzima na mu butali. Ndio ngamba no babenzi. Ya baba kulira wa. Bamira mpeke. Ngabali ku kintu era bwe yabika bweti quantity ye eyo bweti tosobola kumalawo ndachika 10 oina kuba mufu mufu ebera nyingi nyo kubanga kokaini abantu be kuba mukantu katini kati atenola natabanguka na yene bwabika bukondo mungabu satu mama oba watu sendewo mutonzi nga kumuza choba dokola Nti badde nkola sente. Nti kakati na guno zirete nno. Abana basome. Basomewa. Nti katino mchalo semwa. Erino sebotelina ro ya bike ya fulu. Huwa. Eri jo je nkugambe yo jo guka bwoti. Positive wole. Guka ku front desk nga kuliko ba malaika ati atono nya kyenu. He. Wa moyiri. Ogendo kulingiza nga dead the fire ali wansi wa yogerekeka. Ogendo kale kati enku. Urupabuleyo na yaji kwezechi. Na yaji ajikoze sasa. Ajitade mumu. Kati, ya kondo muyaretu obuzibu. Nti abantu mbumaulile ya sasana. Kumanga waliwa abafa neba welao. Neba gama nti waliwa abantu bagenzo mukebera. Nga mulimu murubuto lwe kondo mwezi wela. Atenga mulimu ezabisi. Neba tegera nti abantu bale tila nankani mochi. Munankani. Musamu singeo. Kakati, yo security. Webalumbira America kibayita 9/11 yes sir eyo system yali ekola nnyo nga tebanagirumba naye kakati yavaawo abantu babaza sebo bakwazo byenda byolera biwa bakwekengera nebalisa kumeza baleta nanka ni machine zizo nane nembwa machine zitangaza olunga tuto tebakulanga kwekisire nze Ibankola kikisire. Ate baba bakola ku sikini bala babili eri munda. Yali muchuma nala babuli chimu. Jabano no muvundu. Ngali mwe njoka mama. Njoka. Njoka yenka nenswera. Waliwe yansa nyisa. Bali bakulongose zako. Nga minonya moche. To bija accidentally. Bagenda balongose abantu. Otekwa kubera bwerere naked. Butere bwoya wena. Naye wano obate banakuwa kalika gundi. Kanyoka wewe. Weza nyine weza. Akagwe kaba kubiseko kati ni bwekati. Era abasawo basekano kusekatira bo musibu ono. Nabono. Tebanna kuba mpiso. We umbako. Olumalo okugwera yeri. Ngabanjala chintu chabo. Kati ono. Asa! Atelo, elamo mama loko kwanji la kafu waku na ewa wabwe mbaku zao bati. Baku mbuka, te baku gama te wai. Tuwa kurami ye mulaya ne muzium. Ama zimake nyini. Kumbe. Baku tabande deju bayonda. Abasa wonga balabye binene ku dunia ya mu. Kakati nzembu agala njagala kuddamu kunera bile ko kubi. Okay. Kakati munange nga bakola ki Pablo ebyuma bikebera. Eyo method nayo nga agikola ki? Nga naye agikozesa. Nga agiteeka erudaawo. Pablo n'agamba nti nkoze nti okuyiiya nate. Yayiiya amagezi mangi. Yagula n'embwa. Nezikolachi. Eziwunyiriza. Ngatomu ya kaya kulembo eziwunyiriza. Ukule test. Utibajia tukwata. Wanji? Ya kulembo wero trendy. Kubanga kuchisawe. Waliwo zibaita sniper dogs. Zikolachi ezo. Ziwunyiriza njaga. Yokati.
kyebagisendeka mu kuwonyereza njaga njaga noba wajenywa myaka abiri agiyise kati mu bukodyo buno bwonna bwe yategekanga naye naagula sinaifu anga kumi kale uliyo musajja buli bwe batadde njaga otyo ne baleete embwa bagenda okulaba nga terina mbwa kyerabye eyeyise buli lwe yawunyiriza nga nembwa zikebera njaga egenda okutikkibwa engeri gye bagikweseemu nesooka emulamundi saajawo nga kasita teyalabanga tikka buli lwe yakengeranga nebogola nti wano waliwo ekintu nga bagamba ebyo mubipakulule mupakidde bubi ebyo mubipakulule nga bipakidde bubi Pablo yakozesa sisimu. Anti buli lw'ogenda ng'okola ekintu okifuga okifunamu obukugu. Nobera consultant mu kyo okifunamu obukugu. Pablo yali mukugu nnyo. Yali professor. Yagenda akuguka naye yeyongera bweyongeza ogenda oyiga on the job training. Mulamu baba traininga. Obukugu obufunira wali. Obukugu obufunira wali. Oroze abakuguka bava mu gulunga babaleta ne batsomesa abakugu. Mbukizungirize ekibatonyesa wano. Obukugu era bugenda buzimbibwa buzimbibwa bwe batyo. Kakati system bwetyo abantu ne bagagawala. Ku mulembe gwa Pablo. Pablo atandise okuleeta ensimbi. Pablo agagawaza abantu. Kakati omaneja wo kisaawe nabo ne batandika okufuna ku nsimbi. Ekintu nakyo kye batuseemu. Totawanya. Tokebera. Kati manager. Nga manager flight yemu ajili yako dole mitwala makumi aga. Atano. Flight. Enja gegende. Manager wechisawe bamugamba tenyonyi jivyala mbazengo jiteka luderi. Omanyi chibaita. Mitwala atane jadola. Keka umbiaka. Kalamba. Wanu. Akatabalika. Kamu. Keka umbi kamu. Mwobu kadiru sambu mwobu. Kugamba bugambi ntini. Jisa kuchikade. Pabula akora. Olabi omukodi obo. Wamanaja wechisawe. Na yoro okube mbozi teba nkadi. Obudde nabone butolo ntoka. Nabone butolo ntosi. Yesebo. Bwetu nadda wano. Wajo kunta andikira. Bwetu tandikira. Era pabula omukodi yoche obudada bwa akora. Bwayongeda mulimu. Bwayongeda mulimu. Babi ita bino nogo. Bino nogo. Aliokako le nsimbi. Nemukere la mwenye. Omulabi omurungi. Bwezi teba nkade.